Yes, hallelujah, hallelujah. Mukama yebazibwe. Praise God. Ono bamuita Pastor Edison Kayemba. This is Pastor Edison Kayemba. Okuva wane Nansana. From Nansana. Ku Jenina. Jenina. Twebaza Katonda omunazaresa. We thank Christ the Nazareth. Atuwadde obulamu. Who has gifted us with life. Atenamu abakuumi abali mu nseze enjawulo. America. From different countries, America. Okuva mu buli continent. From each and every continent. We thank God that he has protected us. Fena tuchimanyi. We all know Uganda tuli mu muggalo, but Uganda is still under a lockdown. Amakanisa bagaggalawo. The churches are still locked. Tetukyasobola kukungaana. Tetukyasobola kubeerako wamu kuwuliriza linnya lya Katonda. We no longer gather to listen to the good news. So ndi wano okukunga. And I'm here to inform you. Emikwano, abooluganda, abalokole n'abatali balokole. The brethren, the world wishers. Twagala kugulawo, twagala kutandika channels, YouTube channels that we are about to start online platforms, ezenja ureza social media, twagala genda kuma radio, different twagala kubula Katonda waliwo ekigambo kyatadde ku mutima gwange. God has imparted something, a word on my spirit. Katonda byayogerako. These are the terms that the God talked about. Bible we gamba. Remember what the Bible says. Mukama yebazibwe. Praise God, members. Bible egamba Katonda na gamba. The Bible says that God told Elijah ntigenda that go kagga down to the brook. That is 1 Kings chapter 17. Genda wansi mu kagga. Go down to the brook. Nalagira bannamuŋŋoona. I will command ravens. Binakuliisa. And they will feed you. Nalagira onanywa amazzi okuva ku kagga. You take water, you drink water from that. So ye bine bisera abooluganda. And these are the times, brethren. The believers. Ba Elijah ba Katonda. The Elijahs of God. Ubera kono obudukiro. To be with so, where to run. Twagala kukungana sente. So we are here to collect some little money. 2 million Uganda shillings. Social media platforms. To enable us to start the social media platforms. Kuzibustinga. In order to boost them. Okugula ebikozesebwa. To buy the required equipment. In order to spread the word of God to all corners of the world. Auliranga oyagala okuwagira ku mulimo gwa Mukama. If you want to support the word, the work of God. Oja kusindika sente zo. You will draw, you will send the money manga. On this phone number. 07. Not Musa. 533. 57. 089. Not Munana. 07. Not Musa. 533. 57. 089. You can send that money. Ereta ndagire Farida. And it is just at the names of Ndagire Farida. Twagala kukola mulimo gwa Mukama. We want to do the work of Enjiri ya Mukama etuke wa. Tetukiriza Satan. We cannot allow Satan. Bwe tuti. To take us down. Mukama yebazibwe. Atufumbe biketubereyo. Pu. He cannot indulge us. Twagala Enjiri ya Mukama eyongera okubuulira. So we want to spread the word of God all corners. Satan waita kudyo. When Satan uses this route. Waita kukono fetu ite kudyo. We check the other route. Mukama abawo mukisa. May God Almighty bless you. Pastor Edson. My name is Pastor Edson. Kayemba. Pastor Wani Nansana. Best in Nansana. Kankusabire yesara. Let me leave you with a prayer. Nsaba Katonda wango mulungi gwe gwe mpereza eyafana azukira. Buli muntu awulirize bigambo bino. Let each and every person listen to what you do and who has been touched. Nsaba omuwa omukisa. I pray that you bless that person, na buli musajja, that woman, that buli man, muwala, na buli mulenzi, that boy, that girl. Omukisa ogutaliko buyinike. Give them the blessing that oya abadde alina byakola nga tebigenda maaso. That person who has been doing things that have waliwo diro zaina naye nga zaagaana okukutuka. The deals that have been locked. Mukama. Olw'ensigo ye n'ekiweebwayo kyo kyagenda okuwaayo omulimo gwo okutambula ensabye Mukama ogyewo emiziziko ogyewo emiziziko ogyewo ekizikiza Katonda wange omulungi weerage eri obulamu omukisa ku ngalo ze omukisa ku ngalo z'omusajja oyo awulira ebigambo bino omukisa ogw'enjawulo omukisa ku mukyalo oyo awulira ebigambo bino omukisa ogw'enjawulo gyawo buli mizimu buli misambwa buli maanyi amabi agabadde gagoberera obulamu mu linnya lya Mukama omukono gwo ogw'amaanyi gubeere ku ye amina Mukama abawe omukisa.